Obudde bugenze ngenda kutandika program eno mangu. Na olwe obadde omanyi ekiri emabega wa bujingo olukole lw'abadde bapanze olw'okumusanyaawo. Obadde omanyi ensonga lwaki abantu ababadde mu kuziika okwo okwogera kwabwe bonna ababadde bakiwunzika bakiza ku opposition. Yo obadde omanyi ensonga lwaki bannayuganda battibwa ne batafaayo kumanya ani asse bannayuganda engeri y'ekyeyononere ng'ate abali mu gavumenti batulaga nti balina security emala okukola okunoonyereza. Weebuuze nti lwaki ripooti tezifuluma? Weebuuze nti lwaki okufa kwa dreva wa Bugingo bakukyusizza ne bakuzza nnyo obwa opposition? Wuliriza sitole yiino otegeere abasajja abeeyita bakulembera eggwanga Uganda butya bwe beeyisa. Ekisooka mu byonna nabateereddeyo very early in the morning ne mbategeeza ku lukwe ne mbagamba nti temubulawo ku ssaawa 12. Museveni ne gurupu ye omuli kayuhura kandiho ne gurupu ye yunga webera bweza nyaddate wayo bateesetese abantu bateesetese abantu abenjawulo bebagenda okuteeka mu bitundu bye Nakaseke ne mu kitundu kye bayita Kona Kirak kiri mu bitundu byakyo olyawo oba Kona Kirak eyo soundinga nnyo mu bintu by'entalo ne mu bintu by'obuyeekera. Abantu b'engulu eyo mumanyi ekitundu ekyo oba abantu ng'ovuga oluguudo olwo lwaggulu akatundu ke bayita Kona Kirak mukamanyi nnyo kasawundinga nnyo mu bintu by'obuyeekera simanyi mboneko ne yaliwo nnyo. Museveni bagenda kuteekawo abayeekera abantu be bagenda okufuula abayeekera nga balina ebyokulwanyisa naye mu byo bagenda kuba ne ovulo za NUP bagenda kubeera ne kadi za NUP bagenda kuba n'obukofiira obwa NUP ebyefaananyiriza bya NUP bakwatibwe bakonfaminge nti ddala kituufu NUP ebayinamu omukono nti bavujjirirwa NUP bagenda basanga n'ebyokulwanyisa era bakonfaminge nti be bakoze ettemu ku Bugingo. Mukiwulidde babakwate nga balina ebintu ebyefaananyiriza ebya NUP bagambe nti kituufu era olaba ekintu ekyo kitandise okutambula oba ne kakensa kitaddeyo waliwo n'amawulire waliwo kyagala kutandika kutambula baba pulipeyalinga for bad news babakwate bagambe nti nno ky'ova owulira Bugingo agamba Muhoozi yankubidde na ngamba nti okunoonyereza tekugenda kubeera mu vuunya. Kitegeeza okunoonyereza okulala kwonna mubadde mu kuteekamu amavuunya. Waliwo ebintu bye tulina okutunuulira nno kulitikale era gyeno Muhoozi yankubidde na ngamba okunoonyereza tekugenda kubeera mu vuunya lyonna tugenda kuzuula baani abakikoze. Ng'obujulizi bwonna mwabuggyewo. Wulira ekiriwo baagala kubisiba ku NUP. Kati mwe abamanyi oluzungu mubyogere mu luzungu mugende mu bitwitinge ku Twitter nga bingi. Bagenda bajja mu kitundu babateeseteese Nakaseke n'ekitundu bakiyita Kona Kirak. Kati olw'okuba tukyogedde bayinza okukyusa ekitundu. Naye ekintu kyonna ekigenda oggwa mu kkowe eryo bali mu kukiteesa mu State House. Nabagambye Muhoozi yakubiddwa. Muhoozi yakubiddwa. Abakiwakana bajja kiwakana mu kiwakane ne yinze empoma tenjokesa. Mpoma tenjokesa. Tenjokesangako ekintu bwe kijja ku mpoma kiba kyekyo. Nkugambye uwulira Bugingo bwagamba. Baabadde bakankuba bwe batinga incident egize. Muhoozi ye yasoose okunkubira essimu. Muhoozi yategedde atya nti nno babakubye. Muhoozi ye yatemudde omwana oyo. Kuba singa ogamba nti nasoose kukubira Muhoozi. Naye Muhoozi ye yakukubidde. N'akusaasira ekikutuuseeko. Muhoozi ye yaseetinze ababakubye. Muhoozi yategedde atya nti nno bakukubye.
kubanga emboozi etandika nga bakukuba bamala okukuba Mukama akugamba Muhoozi akubuulira Muhoozi akukubira akusaasira kugamba tugenda kukola sala investigations abantu tujja bakwata Muhoozi ye yabakubye ye yatemudde omwana oyo era ekigambo kyonna kyonnazemu okuyogera nakijje mu bigambo bya musumba wange Muhoozi yayogedde nga musumba nti Mukama akuwadde chance endala bagezaako okujja Muhoozi ku sini ku crime scene wano bagezaako okujja Muhoozi wano bamwongereyo eri kati mbagambye ekinyuso ekirimu n'emmotoka gye babakubidde mu siye n'emmotoka gye babakubidde mu siye eyo gye babalaga omujjukira olunaku lwe nabagamba nti Museveni atambula nga ayina emmotoka 2-3 mujjukira nga mbagamba nti nno Muhoozi atwala omwana we ku ssomero n'amunona ku makya mu mmotoka ng'amututte ng'omuzadde baagala okubeerako mu bulamu buno obwaffe obwa bulijjo kuba eri omuntu agamba ekisoboka kitango talina bakuumi babikolera ddala mbadde nakawoni nga Museveni ebiseera ebyo Museveni otambula ng'oli mu mmotoka 2 tetukala mazika fete tulabangako ku pulezidenti afudde nkubuulira Museveni nakakikuwoni nga wano emirundi emeka olina olunaku lwe wava embuya saaluwogera wano nendubagamba ne bagamba Museveni wavudde embuya novuga bw'oti ne bw'oti ng'oli mu mmotoka 2 mukijjukira ekintu ekyo mujjukira nga mbagamba nti Muhoozi atwala omwana we ku ssomero ku makya n'amukomyawo nze seerabira bigambo byenjogedde Museveni totukaabya amaziga musajja gwe tetulabangako ku pulezidenti mulambo gwa pulezidenti nga bamukubye masasi twesonyiwe ffe Uganda pulezidenti tumugoba mulamu n'adduka n'awanganguka n'agenda e Zambia Lusaka n'afiira eyo ne bakomyawo omulambo temutukaabya amaziga mbukati olabula waaki ne bannange mwagala omulambo gwa Museveni omulambo gwa Museveni mujja gulaba olwedde mwe mwagala nsamuliza omusaayi mundeke mwe so bagezaako okujja Muhoozi wano ku sini wano bamwongera yeri omwana oyo byonna gye bababuulira simanyi yabuuse nangwa ku mugongo omwana yagudde ku mugongo gwa Muhoozi nanti nakomyewo ku mpoma satellite kuki kumpoma satellite kwendi omwana yagudde ku mugongo gwa Muhoozi era Muhoozi nafuna bisago oda ne janti muveewe mmotoka mugijjewo buli kimu mu kijjewo n'omusaayi gwabwe ne bagukweka era tebaagalira ddala kifulumme amawulire gonna waliwo olunaku Muhoozi lwe basooka omwataakinga ekabalagala nze nalwogera abamawulire baabimanya ne babagamba tebabifulumya ikabalagala nze nakyogera nzekka n'olwaleero nkyakyogera nzekka bwe wali baayo alina kaleji alijja n'akyogera so bwe bakwata omuntu yenna ne babagamba mbuno muyeekera simanyi muyeekera simanyi wanuku simanyi biki byebyo bali mu kubajja mu barracks ez'enjawulo mu unit ez'enjawulo babawe operation eyo baba briefing bakwatibwe bajje bakonfaminge nti bayeekera naye bayeekerera kusaidira nupu tebayina bayeekera abantu abayina abayeekera ba NRM eyina abayeekera kubanga Museveni yennyini bulijjo agamba I'm going to deal with you kiyeekera style NRM yeyina abayeekera ekyo nkibabuulidde so ffe twafiirwa dda mwe gye muli mu kukaaba munyina akalambo kamu naye maama aiwe data we ffe twafiirwa dda Security alert waliyo kuba bannaye tuli bali ku bikukujju bali mu kujjanjaba mulwadde
kasirike. Ebisigadde empapula z'amawulire bwe zinaaba zinnyambyeko zinaabireeta. Nze nange kumpoma satellite nyinako bitono ate ndi wala wala ndi weru waggwanga sibifuna byonna nga we birina kuba. Kati namu abali wansi ku ground. Nga bajjewo emmotoka baasindisa abasajja ne bajja mu kitundu awo. Ne bawandiika ne banookinga njukundu baababuuzizza ani yalabye. Nze nalabye ngoma. Ne babagamba kebigeza ne bifuluma. Ky'ova olaba buli luwajja kamera nga buli omu ayingira enju. Nga buli omu yeesibirayo. Kati bugingo n'asalawo ye. Byonna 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 bibeere ku ye. Naye katusabe n'omulwadde afe. Batubuulire Muhoozi yakubye omwana w'abandi yategedde atya nti babakubye alyoka akubeeze yandizeeni. Gashumba akiteekeyo mangu nti bali babakubye. Mwayize ki mu incident eyo? Tuve ku birala byonna, tuve ku theories eziriwo jingo ye yasa omuntu tebaamulumbye, baamulumbye, teyabaddeye, yabaddeye, teyafudde, baziise omugogo. Waliwo omuntu omu yangambye n'angamba apasa likankwira ab'abantu. Bulijjo balina omulambo gwa Kasirye Ggwanga. E Masaka baziiseyo Kasirye Ggwanga. Muhumuza wali mulamu, n'eyo si yoli ntuufu. Mu mathematics, bwe bakuwa ennamba ya maasi. N'ogibala nga bw'ogibaze n'ofuna ansa. Ansa ye eba ntuufu naye si gye baba beetaaga. Eba ntuufu kubanga obeera olina kalikyuleeta. Mesadi zonna nga zootuteze ezo mu butuufu bwazo mu bufu bwazo n'ofuna ansa ebeera ntuufu. Naye omusomesa bw'agituukako nga si gy'ayagala agisala. Naye eba ntuufu kuba gwe naawe obeera olina kalikyuleeta olina biki. Mu esifu babakkiriza kalikyuleeta. Nagamba nga naye omuntu ogwotya maasi ng'olina kalikyuleeta maama nnyabo. Maama nnyabo abasajja banziba. Nange byagenda okudda nga mukaaga yange bagisulise n'enkakasa. Mu Uganda temuli bwenkanya. Nga mukaaga bagisulise tebagitereeza. Naye nga nalina kalikyuleeta ssebo. Kati ansa zonna ze nafuna bagenda otuuka nga size baagala. Omuntu yangambye baziiseyo Kasirye Ggwanga bulijjo omulambo gwa Kasirye Ggwanga bagulina. Kati olw'okuba tubadde tugwogerako ne gubalemerera gwe baguziise. Kati ono omulenzi ye yagenze bweru yagenda okudda atemula abantu. Ng'atemula abantu kuba ye yafuwa. Neyo ansa ntuufu. Neyo ntuufu. Bugingo yasse omusajja neyo ansa ntuufu. Yamusse. N'eri emmotoka eri kugundi gye babalaze ntuufu kubanga ye ansa ye gundi poliisi gy'eyina neyo ntuufu. Neyange ntuufu eyo emmotoka si gye baakubye. Ate very soon ngenda baleetera emmotoka gye baakubye kuba mmanyi ne weeri ne we baagikwese. Mumanyi abasajja abo mwayize ki mbadde ndeeta kino mwayize ki mu kintu ekyo? Tulina ebintu bye tuzze tubasomesa mu kabano. Abantu be bayita balumbuye. Anti omanyi ne lumbuye yeefuulafuula dde ekyala alinga yeekolera. Yeekolera kati mu kadde wa kanisa. Naye yeekolera dde lumbuye. Mumwefuge midiya. Ffe tetubalinako obuzibu. Waliwo abantu be bayita balumbuye abasomesezza akabano. Mujjukira ebintu bye tubadde tubasomesa mu kabano kuba kabano kabadde kagazi buli omu akoogeddeko nammwe ne mukuba amasimu ne mukoogerako mu ngeri yammwe buli omu ng'akabano. Naye twabagamba Abanyarwanda Omunyarwanda bw'amala okutta omulambo ogwo bagulekawo one okuhumiliatinga two okuwa abantu baabwe bali confidence nti n'ekyo tukikoze. Three, okukuba emitima gyammwe gikakkane
mutye nnyo nga bwe baakola Kaweesi nti baakuba Kaweesi ne bamugalamiza ku kkubo bwe bati nga muwanvu bwati alinga ekisikirize kya kawungeezi anti enjuba ebeera egolooba ekisikirize kiba kikoma eri bunnamwaya gw'osaaga ng'oli wano ku gundi ku MM ekisikirize kigenda ne kyeramba akakubaako nekiyita ekitebi nekikkirirawo ng'omanyaawo enjuba egolooba wulira ne bateekawo Kaweesi bwe bati n'abeeraawo ne bamuteekako ebibayiti ne babijja baasooka ne bamuleka n'atonnya ne bamala ne bamuggyayo ne bamwebasa ku kkubo bwe bati ne bamubikkako ekibayiti ne bamubikkula mu kunoonyereza ensisi eyo kati bo bali ne baba bahiro abakikoze era baba briefinga ne babagamba mukiraba ne IGP afa tukimukoze muddeemu amaanyi tubasobola Meja Jeno Kigundu Meja Kigundu ne bamugolola ku sente malodi nave masanafu paka wo enu kukaki petrol station ye Mengo ngogo na mulambo gwa muntu omu Meja Kigundu ali awo mama wa Kigundu mama wa mnanga uno wa ali na mubyambalo bya maje ne batuuza abaana baabwe ne babagamba mukirabye tubasobola kati ffe nono tugamba banaimukama bane sijja kuyingira magye era ne bateekawo ne babuuza ani alabye nti nze kiki munanga afukamidde n'abagamba bannange temutta bannange ne meja yegaide nti abagambye wakiina omutwala essente bannange temutta taata era awanise n'emikono nga ndaba byonna ne byogerwa naye ng'omulambo gumazeeyo ekkubo lyonna okuva kuno zani bypass okutuuka ku kaki wali wali Mengo ku gundi nga gukonera ddala Mengo mwene mufiringa simono nokuta ng'omutima wenna wennyamidde ekyo ekikanga wano ekikubeeramu bo ne bagenda ne baserebuletinga ne bakola pate ogwabwe bwe gwagudde n'akasaayi baakayoddewo bwe batta abakyala ne bamukolako ebintu ne bamufumitamu omuti omunene n'osanga ne baddayo eri ne babeera bahiro nti ewa Kaweesi buli ayagala okuvaayo okusituka kati aligezaako buli agezaako okujja nga munnange olaba mwana gw'omanyi ebitawana gye twafuna olaba n'obutambi bwe buli mu vidiyozi mu bifaananyi mu biki owaabwe taliiko mayitire owaabwe ekyamazima kyandibadde bwe kityo nga bwe baakoze owaabwe wano tulaba ku mulambo wano najja 2016 nga bakola metro nga basima metro nga basima ttano underground gundi railway ya gundi gye baali bategekera World Cup omusana gwali mungi 2016 naye ekintu kye baasima emoto egundi lebo gyeneebeera simanyi bwe nyinza kikugereza ekikulu simanyi mita simanyi baba zipima mu kilogramuz oba mu biki eyo wansi wawu eyo kati ne bakizimba nga bakikomyawo ku nsi kubanga eyo waliyo woteeri waliyo biki waliyo ebintu bingi eyo wansi nsi namba basima ekintu nga nsi namba kati balina okukizimba ate bakikomyewo kuno ku nsi nga wansi bakozeeyo ensi naye ate ne bagizimba ne bakomawo ku nsi eno ne basiringako ne bakolako oluguudo ne bateekako ekizimbe bwe bityo obusajja obubanga lyobwo obuzimba omusana gwali mungi nga kayinza okuwa matuka eno ku nsi nekakkirira eri muggeyena wansi ayo wabababa naye kasita kakkira wepa temuddayo kkalabako ambyulensi zijja ne bakola lipooti ne bapima ne bakola bati temuddayo kulaba ku mulambo bwe kityo bwe kyandibadde n'ewaka ejaffe bajaanika
fene batukuba omuntu womunda ono bamubye bamuse kirumira bamuse bamuse gumuseveni ne gujja naye bakoze kyonna ekisoboka okulaba bapima mu liters neba naye David Junior naawe bananga ate naawe ate oyongera ku nina obuzibu mu masa ate kati naawe oyongeddeko problemu ndala bapima mu liters. Yachinya bati pima mulita. Kaina mwe wemba densu biro kunyamba ko mveyo. Kali sebo webale. Wamba mulira. Babikola okutu humiliatinga. Bone ba celebratinga. Kati mu family yoyo omwana wajja kuddamu wajja kuddamu waveyo wa SF somulala. Wajja kuddamu waveyo omuntu hero ayingire mu byobufuzi oba mu busirikale ayingire mu busirikale kuba munange tatawo yafanga mukumi kubanga bo bababulide version entufu bagimanyi version entufu awaka bagimanyi okitegedde kati omwana taina sisi taina memory za sigaza owaka wesi bulwageza ko okuva okuva ya jukira memory ya kitawe o wanchirumira jukire ekyaliwo kuba n'obutambi we buli ebyo bintu twabe basomesa mu kabano naye mubira byo bwe bibatuuseeko bo bwe bakutte ekyabwe tebagala wo evidence yonna n'omusayi gwabwe baguyoddewo. Naye bwati bwayogera Mukama, ekikyamu tayinza kukifuula kituufu. Eyo nvuddeyo, mpitiddeyo buyitizi. Byebyo nno bye baagaliza eggwanga Uganda. Baagala mmwe babalemesa ensi yammwe batandike okugitya. Baagala abaabwe bafuuke bazira basobole okulya ensi yammwe. Kubanga abaabwe bayingira amagye nga tebalinaamu kutya kwonna. Abammwe buli yandirowoozezaako okugayingira. Yebuuza nti gundi yakomekkereza atya? Kyovolaba babikola bwe okubatta ne babateekako ensisi ne babateekanga abo olaba ne ku mulambo w'ensisi wala toyala kuddamu kuyingira magye weebuuza enfa bajeno gye bafaamu n'olaba nti abaabwe bo olwagakutteko bakulaga nti ekyabwe bakikwata mu ngeri ya kisajja kikulu n'omulambo teguyina kulabikirako mu kamera kati awo bannayuganda kiri gye tuli okuggwamu akatengo. Byonna bye tulaba ne tubiraba ne tumanya nti bibaddewo bibaddewo naye ne tusigala nga tugenda mu maaso olw'okusobola okwenunula n'okutaasa eggwanga lyaffe erya Uganda.